Seguru ligamba enkuba tegana banange ekiganira mbegera ebera mmere kugwa mudiro bachikoze abazungu kye bakola entebe chengendo okubala go lwalero checho chenyini gonja kyalaba okwenjala basebo ne banyabo ntuse nakanyomero akayitibwa eddagala lyabaganda eddagala lyabaganda olwalero likutusiddwako mukadde wange omuzira mamba omukulu kabonge Simon Peter asinzira mu kibuga London mu ggwanga eryabungereza mu ddagala lyabaganda olwalero tugenda kutunuulira ku ddagala erivumula ensingo abantu bangi nnyo mukera kumacha ngowulira ensinge ekuluma naye nga mwebuuza muyinza kwejjanjaba mumbatya ensingo luma egumba amazzi gawole nkuyira akanyama akabisi wa madala nawo wute kutuzi eddagala lyabaganda abaganda nga bagala okuwona endwadde y'olukya oba ey'ensingo kibakola kyekino baddira ne bafuna akaso oba bw'oba tosobodde funa kaso osobola okufuna akaayika ekitooke kya gonja n'okakwata n'okasiba mu bulago bw'embwa oluvannyuma naawe kennyini osobola era okukeesiba mu amangu ddala ng'okakoze eki okasibye mu bulago bw'embwa oluba okkajjamu naawe okasiba mu bulago bwo lutemya lwaliiso ensingo ebadde ekuluma ebeefuukidde ddala kaafuma ng'ensawo ey'ekiwero egwa mugga n'otosigaza kantu bwe nabadde nkola okunoonyereza ku ddagala lino erivumula ensingo nategeezeddwa nti embwa w'oba togirina oyinza n'ofuna ekigumba kyayo n'okyesibamu oluvannyuma lw'ennaku ssatu n'okyeggyamu n'okitwala n'okyokya kyonna ne kifuuka evvu era ensingo teddamu kuluma nze Kanoonya Juma omulangira ow'e Bukerekere nkuwadde ekikolo n'eddagala mu kanyomero kano akayitibwa eddagala ly'Abaganda.